mkwaniza na tego mkwani kwa fe atugobera iranga kujukiza nti subscribe alitewela wilo kunyiga kade usuro kufuna notifications retweeta videos mpya updates okuva mkwanga area Democratic Republic of Congo Eastern Congo gaone wali okura na gana wakati wawe yekila wa emu ventra na maje aga efaude sekakati ama udile aga vayo chika kasti duanti Amasasi Ganyoka mchibuga Goma Amasasi Ganyoka ekiro ky'olunaku olwaleero mu kibuga Goma wabula tekinnaba kakasibwa okulwanagana kuno kuli wakati w'ani oba ani oba kibinja kya wazalendo oba bayeekera ba M23 oba FDRL oba abajasi aba FARDC wabula mawulire agavaayo kikakasiddwa nti ekibuga kino Goma mulimu Amasasi Aganyoka ekiro ky'olunaku olwaleero ng'okulwanagana kukyagenda maaso mu Eastern Democratic Republic of Congo tujukira bulungi nti President aliko kati afuge gwanga lino ate nga presidential candidate muguno mwaka nga December 2 agenda masono kubanga anonya obululu kakati kigambibwa nti yavaayo n'alabula gwanga eri Rwanda n'agamba nti singa abayekera aba M23 bawamba ekibuga Goma automatically President Felix Tshisekedi ajja kulangira olutalo ku gwanga eri Rwanda era agenda masono kubanga alirumba kakati kigambibwa nti waliwo Amasasi Aganyoka mu Democratic Republic of Congo mu kibuga Goma era kigambibwa nti waliwo obunkenke obw'amaanyi olw'ensonga nti President Felix Tshisekedi yalabula n'agamba nti ye tajja kukkiriza kintu kyonna okuba nga kigenda maaso n'okusaanyaawo ensi ye era n'alabula President Paul Kagame n'agamba nti singa abayeekera ba M23 bawamba ekibuga Goma President Paul Kagame ajja kuba akiguddeko era obulumbaganyi bujja kuba nga bukolebwa straight kakati amawulire agavaayo olunaku olwaleero kikakasiddwa nti Amasasi Ganyoka mu kibuga Goma era kigambibwa nti waliwo abalwanagana bagenda maaso n'okuba nga beekasukira ebikompola ne beekasukira ne beekuba amasasi kwegamba ennyo emunde tokota. President Paul Kagame yavayo na avuna na President Felix Tshisekedi okubanti wagira wayekera aba FDRL abenyigira mu kitaba bantu mu lukimurenda chenda mwena kakati President Felix Tshisekedi yabiyegana na gama nti yetakolagana na bayekera bano wabula ku ludda olulala kigambibwa nti President Felix Tshisekedi ate naye nga accusing Rwanda okubanga iwo supporting abayekera aba M23 wabula mawulire agava mu Democratic Republic of Congo kigambibwa nti wikeno abajasi aba FARDC abegwanga ne Democratic Republic of Congo bavudeyo ne bakikiriza ne bakikakasa ne bagamba nti kituufu kiri nti tukolagana n'abayeekera bana aba FDRL wabula ne basaba ne bagamba nti omujasi yena awereddwe ebiragiro yonna gyali takirizibwa kubanga agenda maaso n'okubanga ayambala